The Buzz UG kwetulimba buza ko mwena abatu goberera okuva mu bitundu byegwanga ebyenja olo kansubire bulchimu kitambula bulungi dala namwe baganda baffe abali mu diaspora abali musinga Oman Qatar Dubai take UK chemukola kya manyu kuvanga mu chekumide kumukutu The Buzz UG Sheikh Yunus Kamoga akulira abatabuliki mugwanga ili ya Uganda avudeyo ne mulugunya kusonga yokutta ba suspect avudeyo na commentinga kusonga yokutta ba suspect ya gamanti ekintu kyokutta ba suspect si kintu kirungi agamanti suspect mwino kumuwa chasi muulire side ye aho kibasobozo kumanya oba kitufu ali guilty oba tali obo musango tegumusinga wabula gamanti kintu kino police chekola ne bitongole bila byokwerinda ekyokutta ba suspectinga bagamanti babade bagezako ku resistinga kubakwata era yesonga lwaki babakuba amasasi ne babata era kino kidiride oluvannyuma lw'okutta Sheikh Muhammad Kirevu era polisi yavude nekola report ne bagamanti esonga lwaki bamukubye amasasi abade agezako ku resistinga okumukwata era naye abantu abasinga tebabade bamativu wabula oluvannyuma lwa polisi okola report yeyo ne famile y'omugenzi bavude ne bagamanti polisi byeyogera si bitufu era isonga lwaki abantu bachali confused kusonga yokutta ba suspect era Bobby Wine naye omuku bantu abavudeyo ni ba commenting kusonga ni bagamanti government lufude luyimba oba ejifude trend yokutta ba suspect omuntu baba mu suspect inze bamukuba masasi ati ne bavaye ne batulima ati abadde ageza ko kuduka isonga lwaki bamukubye amasasi era ne Sheikh Yunus Kamoga akulira ba tabulik na yagamye ekyo kintu si kirungi government eno kumanya nti yetereza ba suspect babakwate bulungi babawe chasi bawulire kyeboogera omuntu bwe mu suspectinga okubeera omutuju oba okubeera omuzi w'emisango mu mukwati muwulire kyabagamba musobola okumujjamu ne information nebayamba ku step eddako naye kati bwe mukuba amasasi ne muta mba temuyinza kutegeera banne bakola nabo kiki bazaako era ensonga lwaki abantu abasinga bavudde ne beemulugunya ku nsonga yokutta ba suspect era abasiraamu naddala abakulu mu dini y'obusiraamu siba mativu kubigenda mu maaso esawa zino mu ggwanga erya Uganda nga bwekimanyi nti esawa zino eggwanga liri ku bunkenke bw'amaanyi bomu zifuse bomu wabula ate poliisi bakoze ripoti ne bagamba nti esawa zino obutujja obugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda buli connected ku dini y'obusiraamu era abamu kubagenda mu maaso n'okola ebikolwa bino eby'obutujju abamu bava mu dini y'obusiraamu wabula basiraamu siba mativu n'ebyo ebigenda mu maaso n'okwogerwa ebitongole ebyokwerinda ne gavumenti ya ggwanga erya Uganda wabula bagamba kye tulina okukola tulina okumanya nti tulwanyisa obutujju buno n'obwegendereza ate si kuvaayo ne tugamba nti abasiraamu nabo bali connected kubikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda kuba bagamba nti abasiraamu be bamu ku bantu abasiposaringa akabinja ka ADF oba abayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo wabula basiraamu siba mativu n'ebyo era Sheikh Yunus Kamoga naye yavudde na gamanti ba suspect mubakwate bulungi temubakuba masasi temubatta omuntu bwe muba mumususpectinze tekitegeeza nti mukube amasasi kubanga muba temunaba kumanya muba temulishiwa oba kitufu kyemumusuubiriza nti yakikola oba kitufu yakikola ensonga lwaki gamanti balekerawo okutta ba suspect basobola kubawa chasi bawulirize side yaabwe era Bobby Wine naye yagamba nti ne constitution yeggwanga suspect emuwa chasi oba emuwa edembere okukwatibwa bulungi then nemukola research nemulaba oba kitufu omusango yeyaguza wabula embeera yo sofa bwetyo bweri naye ebintu si birungi mu ggwanga erya Uganda bannayuganda bakyali ku bunkenke bw'amaanyi tulina okumanya nti buli omu asabira munne ate tumanye nti tubeera vigilant buli omu abeera careful eri munne tusobole okumanya nti tulwanyisa embeera eno eriwo ey'ebikolwa ebyobutujju The Buzz UG kwetuli tovaako era gwe atanaba kusubscribinga onyigene kwateka notification osobola kubanga ofuna updates zonna nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga nga bwe ziri The Buzz UG with the number one entertainment channel MC Mario.